eggwanga libanga nyumba kubaako akasolya kubaako empagi kubaako omusingi kubaako ebisenge n'amadirisa naye munnange akasolya nga kakutta omuliro bakugamba abazikiriza b'omuliro twabayitanga bazinya mwoto oba luswahili oba nedda bano abazikiriza fire brigade katugambe omuliro nga gukutta ennyumba omukka ne gujja akasolya nga katandise okukwata omukka ne gujja wansi tambula ng'oyavula kuba mukutambula ng'oyavula omukka ogwo teguyinza kuziyiza kubanga omukka tegutambulira wansi guba gugenda waggulu n'olwekyo bw'oba mu mukka tambulira wansi bw'oti omukka guleme kukuyingiramu kukulemesa kussa oziyire ofe akasolya bwe kakwata omuliro oluusi abantu bakwokya bagenderedde mwaba wansi nga mufa omunyale mutambule nga mwewalula bwewaluzi oluusi eba mbeera yennyini akasolya nga kakutta omuliro oba akisidenti eguddewo oba amasannyalaze nga wansi mufa omunyale kwegamba ekyo kyetugamba nti omulembe guba gufuuse nga gwa nnyanja nti ennyanja etta n'atavuba omuliro nga gukutta akasolya naddala nga agukumye ku kasolya akigenderedde wansi tegusonyiwa yeebase tegusonyiwa afumba omukka tegusonyiwa afumba tegusonyiwa anaaba bonna gubatwalira wamu okujjako nga batambudde nga baavula nga bali ku ttaka wansi awo wugambira nti akasolya kakutta omuliro wansi tufa omunyale guno omulembe nga nnyanja etta n'atavuba Ssaabasajja Kabaka awangaali n'obuganda ku ntikko.